Banange era bannanuupu nkyakomyewo people power nuupu nkyakomyewo gye muli mbagambye ekintu kiikino abagaba ebifo mu nuupu mweddeko mutuswazizza nnyo ekyo bwe kimaze okuggwa n'abalondebwa mutuswazizza okitegedde twagala nuupu erina democracy twagala nuupu etegeragana buli muntu yenna twagala nuupu erwanirira kyerwanirira nga kyeyogera kyemiininga mikwano gyange gwe agenda okwesimba mu nuupu nga tebakuwadde kifo kadi tebagikuwadde kati tumaze okunenya kala abagaba ebifo tubanenyeza tubatadde wabbali naye naawe gwe balonze oba gwe batalonze n'ogamba nti nze ngenda kwesimbawo nzekka nkulayira tojja kuyitamu era nekiweesimbyamu tojja kukifuna nababuulidde eri mugundi paati yange yasoose nti mulwanira abantu 100 ku bantu 100 mwinako abantu 20 bokka be bammwe mba mwina manya abantu 8 be bammwe kino njagala mukijjukire nti yo NRM buli weeraga 20% yayo tekyuka era abo bo 100 ku 100 babalina nti 20 NRM abantu bayo we bali tebakyuka ezo constituencies zemulaba zimba NRM bakakongolyo mwe bali abasirise ate abatayogera n'aboogera gye bali naye njagala mumanye nti ku 100 mulinako abantu 8 NRM yeyinako abatono naye egenda tuwangula lwaki lwa busiru NRM egenda tuwangula lwa busiru ng'ate mmwe abalwanira ebifo mwe mutuwanguzizza ng'ate mmwe abagaba kaadi mwe mutuwanguzizza kakati amaanyi g'abantu bonna ge bataddemu gonna mugaziike mu ttaka tutandika okukubibwa embooko tutandika okukola buli kimu nga mmwe ab'olubatu abasalirawo nuupu mututadde mu matigga kino nkibalumiriza nga nkiddamu be batadde ku bukiiko obw'okusalirawo nuupu bwe muba temumanyi temulina bwenkanya nga temumanyi kukwata kambe kutereeza kugaba bifi akambe mukateeke wansi muveewo abalala bakakwate batandika okusalaasala ebifi be batadde ku bukulembeze bw'omanya nti tosobola kusalawo kwata akambo kateeke ku mmeeza situkawo genda kubanga njogeddeko ku kigambo ky'okugamba nti tukuba amasimu naye kijja kuba kizibu ekyokukuba amasimu kubanga n'aba NRM bajja kudda mu kukuba amasimu bakubire oyo gwe tuteetaaga naye tekijja kujja owulidde zonna tusala mpenda bwe tunagandika tukuba amasimu essimu tojja kumanya wa nuupu ate muyinza obutatugaa toyogera linnyayo londa bulonzi muntu toyogera linnyayo londa bulonzi muntu buli muntu yenna akkirizibwa okukuba essimu ojja kukakkana ngeri owa NRM yasinza okukuba ng'akubanga buli bwe mwalaba banuupu bwe bagamba twagenze ne tulonda aba NRM nga kiyiseemu naye lwaki temukolera ku mazima bwe tuba ffenna tulwanira ntebe mikwano gya enkangudde ku ddoboozi kino kibi nnyo nenkwata ne ku ttama kino kibi twagala kwebbulula ate mutunnyika lwaki muddira omulaba okumuwa oluguudo lwaki omubbi mumuleka mu nnyumba ng'ayinaayina mikwano gyaffe be bayesiga ne babateeka ku mmeeza bw'omanya nti akambe tokasobola kateeke ku mmeeza vaawo leka omulala akakwata asalesale ebintu tetujja kulwawo okufumba mmere kubanga gwe oli awo tosala kubanga oli awo osala okiikiriza no tekijja kukola abali ku mmeeza mutuule n'obwesimbu omanya nti tosobola kukozesa bwesimbu akambe kateeke ku mmeeza vaawo kyentegeeza nti biveemu baleete omuntu omulala yabaalonda kuba gwe tusobola kulonda gundi oba gundi abaana bonna be mulina be muwadde kaadi ne be mutadde bonna b'amaanyi naye kye tugamba kiri ekintu kimu kujjako omuntu omwomu yimirira ku mazima zibiriza abaganda bagamba nti ne gw'oyagala omusali omusango ne gumusinga n'omuliirirako n'ava mu kkomera kati noono gw'oyagala mugende nedda gwe situjja kukolwa ABCD ne tuwadde ono nkyayombesa abasalawo bannange abasalawo mutuswazizza nnyo muswaza Kyagulanyi mumwambaza ensonyi abasalirawo nuupu mukuwa kaadi twasekerera aba NRM nga beekuba nakati bakyekuba bwe batta abantu bwe bakola ki bannaye okuttingana bwe kunaatuuka mu nuupu tetuuswale kuba bategeeza omuntu ye muntu oli mwamulidde bwawoninga munne nti va mu constituency yange okujjako ng'oyagala kuleka bwana bwo nga buto abantu be bantu lwaki tuyingirira ebintu ebizibu ebiti lwaki muswaza nuupu
bannaffe tubeegayiridde temuswaza Kyagulanyi muleme muswaza omusajja yeewo omubiri gwe abantu bangi mu Nuupu bayeewo omubiri gwabwe bantu bangi abaana baliyo ku ground mu nsiko batakula banoonya bululu bayeewo omubiri gwabwe bakuba emiggo abali mu makomera abavunda bayitirivu kati mwe mujje mutira akalulu wano ku mmeeza mikwano mbeegayiridde muleme kuswaza mukulu Kyagulanyi abaana babakubye emiggo bali eri bavunda n'abafudde bali mu ttaka abaana baabwe beekomba binkumu buli muntu agamba nti singa Katonda atuyambe entebe n'ekyuka abaana abo bajja kufuna basale ezibasomeko kubanga bazadde baabwe baafa nate mwe mutudde ku mmeeza mukutaakambe musala mukiikiriza mulimba abasalirawo Nuupu musale bwenkanya bwe biba bibalemye abantu mbazze mu migongo bwe biba bibalemye muleeta abantu abalala basalewo temuswaza pulezidenti waffe mumuswaza nno ate mutuswaziza nnyo kakati ekyo bwe kimala okuggwa bwe biba bigaanidde ddala bwebityo nga bwe binaabeera ne mugamba nti be mwalonze biwedde mwe batalonze mubireke mwe byesonyiwe mukuume obuntu bulamu naffe kutunaababalira nti abantu bano bantu balamu nnyo tunaateeka mu paalimenti bajja kukola nga kye twetaaga tetulabadde mu paalimenti naye bwe tunaabatumanga ate ebirala bajjanga tukolera n'abajjukizza nti ebifo tukyalina bingi mu gavumenti ya Kyagulanyi mwabatayiseemu oba bye batawadde mukyesonyiwe mukireke ate muwagira abo kye muba mukola muwagira abo lwa nsonga bw'onoŋŋamba nti genda mu constituency nga mukyala Lule Joan bwe yaganize nyina okugenda okuyimirirawo nzekka tajja kuyitamu kyo nkimubuulira kubanga obululu bwe mulina mu constituency yamwe buli 8 jjukira Mugisa muntu agenda kuleeta jjukira DP egenda kuleeta NRM Sekabbira yo yamaze dde okufunako abaayo NRM ya 20 gaayo egali nakati mwe mujje bo opposition mulwanire 8 ukakkana nga buli omu afunye 10 15 12 10 ng'owa 20 ayiseemu nkibaddiramu ne bwe munaagamba nze kange nnenyimirirewo bw'omu nzije nga sirina kibiina kyenzigiramu tojja kuyitamu okugjako yagala twolesa magezi go matono nakuddya amaanyi g'abaana abasamba ensiko kulaba nti eddagala lyebanoga terijja kuvumula balwadde temujja kuyitamu ekyo nkibabulya mazima nga bwe batampadde kaadi kangende neesimbewo ku lwange togenda kwesimbayo bw'omu njagala ojjukira nti mugundi gyogenda mu constituency gyogenda eriyo obululu 8 bwe mugenda okulwanira bwokka 8 20 go temugakwatira nako dda temugalowoozaako nti gammwe 20% ya NRM omuntu yenna abadde ne baba mukyala nga abadde mu nnyumba era abaako abamwagala mu nju okujjako nga abadde musezi oba nga atema abantu emisana owulidde naye abaako n'abantu permanent abali abamwagala NRM erina abantu babo mu buli kitundu abagyagala kyosagala mukyerabire kotulimbe nti ogenda kuyimirirawo gwe bw'omu kuba tebakuwadde kaadi kakati njagala ogenda oyimirirewo bw'omu owa kaadi naye ajje olwo Nuupu ereese 2 mukiraba kakati Nuupu ereeta 2 Mugisa muntu aleeta owokusatu kakati ne Mau naye aleeta owookuna awo mukiraba ku bululu 8 musigaza meka era mufunye 2 okwekkana NRM ejja basinga ate munnaba kumanya NRM bantu ba mutwe nnyo bayinza okuleeta wa NRM ono ne bajja ne basimbako n'omulala gwe mutaasobole ye nga tazze kukuba kalulu talina gy'alaga yazze buzzi ku byonoona kakati 8 kino mukigabana mbagambye Mugisa muntu atwaleko 2 Nuupu etwaleko 2 eyesimbyeyo yekka atwaleko 2 eyo si nkaaga kakati ne Mau naye ajja atwaleko 2 ago 40 kyokka ku 40 gano ge mulwanira eriyo Nuupu gundi NRM gwegenda okuleeta kacyanga abamaleko emirembe ukakana nga temuwezezza bululu kyenva nkugamba nti gwagamba nti nga batampadde kaati kangende nyimirewo bw'omu tojja kuyitamu era ojja kubanga olabika nti omukisa gwa NRM egende mu maaso ate saagala kuwulira yalogojjana nti baatubbye kubanga ekibalo mukitandikire ngeno mabega nze I was a campaigner nze mu NRM na campaigningira nga ddala bulungi nnyo nga buli kimu nkimanyi era ffe nga tujja ku mmeeza ne tubulira mukama waffe ne tumugamba nti omanyi mu constituency tulina obululu bwe buti obwo bwe bwaffe tebuliiko n'anyeenya otegedde era twagendanga okuddayo nga bwe bwaffe muleke ebino eby'ennaku zino bye bayize okubba obubbi naye luli obululu ne twagendanga ne tubunoonya nga tubuwenja nga tumanyi nti obwaffe bwe busingayo okuba nti si bwe bungi
owulidde naye kasita bano bajjanga mukama waffe n'abakubako babakubyeko ng'embaga enyuma mbeegayiridde gwagenda okwesimbawo wekka tojja kuyitamu ne nupu tejja kuyitamu opozisoni yonna ejja kuba ku ttaka omusajja alyoka abawangule ku 20 olwaga 2 g'ayina abawangulireko lwa busiru basajja mmwe bakyala mmwe mbeegayiridde gwe batawadde kaadi togenda kwesimbawo bw'omu tojja kuyitamu era okujjako abantu bajja kusigala nga bakulaba bubi n'obulungi bw'obadde olina obutte abantu badde bakwagala nnyo mu kitundu n'obulungi bw'obadde olina eyo gy'ogenda okwesimba obutte bwe biba bigaanye ku buli asamba omupiira ku bakaago oba ne gwe bawangula gamba abantu bo nti tuwagire gundi ono gwe baleese tumuwagire banne mwe n'abadde bampagira amaaso mugateke ku muntu ono abadde bampagira kati kijja kuba kikozese bulungi nnyo kati gwa 20 g'obadde ogenda okunyagayo eri olw'empaka okitegeera gajja kudda ku nuupu ono okakana nga yafunyana nga tuyiseemu mikwano gyange mbeegayiridde abagaba kaadi mweddeko muleme kuswaza Kyagulanyi kyensembyayo ate nammwe abaagala okufuna obululu nga tebakulonze mukuuma obuntu bulamu temugenda kwesimbawo mugenda okwonoonera nuupu Kyagulanyi muleke matigga ate mutugambe nti baatubbye ate mufuutukeyo mujje mulwane abaana baffe bagende ku nguudo babattireko nga mmwe mwaleese obusiru mawulidde abaana baffe bajja kuvaayo bagende balwane naye ate balwalwana nga mmwe mwaleese obusiru mmwe mwabuzizza akalulu kaffe mwabali ku meeza nammwe batawadde bululu batawadde abatayiseemu mugende mu mugongo bwe kiba ekyo kigaanye abalondesa bave ku meeza batekeko abalala ekyo nakyo bwe kiba kigaanye mutule mwesootinge owulidde mukulu Ssegirinya bate bakuwadde kaadi awo okasi wookolera obukozi bwo tubumanyi Kyagulanyi bw'anaatuuka ku ntebe ajja kuwa ministry ajja kuyita ku ministry okolereyo emirimu gyo mukulu kazibwe naye oba toyiseemu kyesonyiwe ojja sigala nga kati oli muntu mukulu mu kitongole mwoli oli w'amawulire gwe mukulu tomanyi ajja kuwa ministry information tayinza kwerabira mukulu mukwano gwange wa Makindye Ssaabagabo naawe bw'otyo oli musajja mukozi oli mulimi oli mulunzi okola ebintu bingi nnyo osuubira era gundi Kyagulanyi bw'anaatula ku ntebe anaakwerabira ba MP bokogamba bagenda okukola emirimu teyeetaage ba minisita mikwano gyange nze n'amagezi nga baagabuwa Kyagulanyi ng'atudde mu ntebe gwe tubatulwanira yekka byonna mubiveeko tulwane kulaba nti Kyagulanyi ajja mu ntebe Kyagulanyi bw'atuula mu ntebe alina ministries kumpi 10 ajja zibagabira ate namulowooza anaakomyawo bali ababaddemu abanyampi nze mbeegayirira mu mutima omulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ne Nabbi Muhammad sallallahu wasallama bannange mwesootinge mutule mukozese obukulu nga bwe mukozesa mu maka gammwe ne bakyala bammwe mukozese obukulu bwe mukozesa mu maka gammwe n'abaami bammwe mukyala Joan Lule togenda kwesimbawo tojja kuyitamu gw'osuubira nti abantu eri bakwagala nnyo kirungi bakwagala naye Amini agenda kubako ekibaati ekirala tojja kukyagala kakananga ku bululu ekinana tofunye buli bolooza nti mawoko tabajja kumpa nakuwulira gindi bajja kumpa eyo gyagenda okusuulira ddala abantu bagenda okuwa ssente bajje bakuyimireko nga tebalina nekigendererwa bo bazze kutta bululu bwo era tojja kujja kale kisingako wagira gwe baba batutte tugende n'oyo maaso abaana bagende maaso okusamba ensiko eddagala livumula obulwadde tubeere nga tweyagala mbagaliza okuwuliriza kye mbagambye mikwano gyange musubscribinge mulaikinge emboozi yange eno etukwatirako ffenna wamu abananuupu mbeegayiridde ba people power mwenna gye muli ekyo mukirowoozeeko nti obululu ekinaana ne bwe bakyenda nate nuupu tenza gundi NRM tenza kufuna 10 NRM erina 2020 buli weeyimirira ba 20 gaabwe goweegali tegakyukira tegavaawo kati ku 20 agenda okuddamu babbake 10 olwo musigazizza 7 kati 7 nkibaddiramu mugisa muntu ekibiina kye kijje kitwaleko Mawu ajja atwaleko kuba ne yakizoona agamba nti ateekwa okujja abo si 3 ku 7 muli awo kati nuupu ereete 2 okitegedde mujja kubanga temuyiseemu mbalagula temujja kuyitamu okujjako mugenda twolesa busiru bwammwe ate mu bugatte kubana abasaliriza banga abasaliriza bamaze okukola ekibi ekisooka ate mwe mukole ekibi ekisemberayo ddala ekijjo tuteeka mu nnyanga
era ngendo bategeeza awo we bagenda okuva abaana balimo mujjukire nti si mmwe munoonya obululu mwe abagenda okwesimbawo mulina abo banoonyeza obululu abaana mujja bakubebbwa mujja bafumita effumu mu mutima babiveemu oli agambe sijja kulonda NRM kantuuleeka bakole ebyabwe babyekolere kubanga mumufumise effumu ku mutima kyabadde asuubira si kyekiri ekamwokya mbagaliza okuwuliriza okulungi mukama abampeera omukisa mwekube emitima ababadde baagala okwesimbawo ne be balonze nammwe mukole nnyo abadde baagala okwesimbawo muwagire be balonze ate nammwe abalondesa nsaba mukama abawa amagezi nga Sulemaani ge yasaba Katonda n'agamuwa mukozesa amagezi ago musobole okulonda abantu abanaatuyamba twagala nkyukakyuka mukama abampeera omukisa